Tukyaliyo. Oyo bamuyita Patu. Twabadde tuli awo ne tugamba, naye ate kakati olaba Simon oyo omukazi, omukazi omulungi bwatyo, kyekimukugisa ekimukulekesa mu galare naawe kiki? Naye nga tweyanziza nnyo. Kale. Patu. Bakkakkanye. Tweyanzege. Katuveeyo wa Kamiliyoni. Naye ngaotujjayo mangu. Tuveeyo, mujje amaka gange kumpewo. Kale. Ja. Tugajje. Vaayo, vaayo, vaayo. Kaakati awo tuvuddewo, tuddeyo. Twavuddeyo dda. Eh, tuvuddeyo. Omutima gukkakkanye. Gafuukidde empewo. Twagakubayo Gafuukidde empewo. Dda. Gafuukidde empewo eno obuzibu. Tubulayo Ku kunoonya TikTok dirani. ge galiri gazunga. Naye tegakoze sente. Ng'ovudde ku ssente, nigazunze nnyo, naye kitegeeza nno nno gwe ng'okyali eyo, naye njagala bakusurprisingeko eyo bulijjo anyoomanyoomamu. Eh. Omanyi mugenda ne mutula eyo gye munywera walagi wammwe ne munyooma. Nakati baddemu. Ndowooza mwalabye baani baagala okulaba. Nakati baddemu. Kati naawe oba owulira nti owezaabwezaamu, naawe njagala bajje bakunjirireko, tekiwadde. Omanyi munyoomera nyoomera mu buti. Tebaddagamu kunyomanyoma. Kale awo Banyomanyoma awo biki? tuvuddewo. She. Omanyi, at times you even pick the positive side. Tuwagikoze ne bagizira. Okitegeera? Ne bagaana ogiraba. Gamba ebijjira okwo. Omanyi oli okukuba omulere najja nga vidiyo erina likes 100. Mu mulere omuyitirivu Omulere ogwo. omungi, naye likisi Zubeere gyaŋŋamba ey'Abaganda. Zuberi agambye atya? Y'Abaganda nga teryagirabye. So kale, byonna bisigala ffe tulabwa. Kaakati awo mmale nkyakunyumiza Kamiliyoni okugenda kuba pulezidenti oluseke. Gwanga lino nno yenna alituusizza wano okubeera nga buli omu essubi yaliramusa, naye naagadde engeri Kamiliyoni gye yagenze wa pulezidenti nga tannamuyita. Yabadde ludda waawo? Babadde koolo mu lunaku lw'okusiima emirimu gy'omukulembeze w'eggwanga. N'omukulu bamusiima? Emyaka 40 ali ku ffe atukolerera. So gyo yatukoleredde nnyo. Bulijjo bamusiima, babeerayo olunaku nga lwakumusiima. Batandise. Kati ye yeetaaga ki mu nsi muno? Kusiima, kuwaana. Just kyokka. Gwe mugambe Tewaliwo bugambi birabo gwasinga. bimuweebwa. Omuntu kasita akula, kati omuwa Osiimibwa. ekikyatafunangako. Kiki ddala ekigenda omuwa essanyu? Katonda amuwadde abaana, Katonda amuwadde obuyinza, Katonda amuwadde omukyala, amuwadde sente, buli kimu. Kati Amuwadde ebitiibwa. kyosobola okumukolera kumuwaana. Kamiyoni yabadde omusanyusa omukulu. Y'omu ku basanyusa abaabaddewo, era yalina ayimba oluyimba lw'abasiima ogenze, n'agamba lwaki temusiima mukulembeze wa Ate ggwanga. omukulu yalwagala nnyo olwoluyimba. Eh, Nasiima ogenze. Abantu bakola olumu baba baagala obbasiima, lwakuba nti naffe bebakolerera tulaba bingi. Ne bw'oba tokuze, omuntu ng'olina ekirungi ky'okoze, weetaaga Naye omuntu okusiimibwa. bwakula ennyo ayagala nnyo osiimibwa, era Kituufu. kasita owuli omuntu nga atandise okusoosowaza okusiimibwa, Kituufu. ng'omanya. Naye ne bw'oba tokuze ng'olina kyokoze ekirungi, Sayima, osaanye okusiimibwa. Wekyandibadde nawe waliwo emikisa gy'okuba nga Florence bakusiimye kati weŋŋaana oku appreciating oba ofuma lini baku appreciatinga, naye omuntu wagenda akula, aba appreciating batandika okukendeera, oba ontegeera? Ate nga okwagala kwo Ate nga okukusiima kuyimuse buyimusi. Ah, Nga kakati kuviira ddala wa? Wansi. Nkulabye ng'okwatawo, naye ekigambo ne kikulema kujjayo kuyambako. So abo ekyabadde awo yasinzidde n'agamba Pulezidenti Museveni abantu bamugambireko ayagala kuwummula. Kamiliyoni ayagala kuwummula. Yayagala. Nsaba bannaye ntegere bulungi. Ani ayagala okuwummula? Kamiliyoni yayagala. Ayagala kuwummula. Eh, muyinza okukwata ebigambo bubi nti yagambye yayagala okuwummula, naye ayagala kuwummula ng'alina studio ennene. Ng'ekola ki? Oza ayagala kukola record label. Nga bw'olaba Swangs. Swangs, abeere omwo asobole okuleeta abayimbi abalala nga bwe yaleeta Gaza n'abalala. Awo ng'agenze omukwatako. Awo yagenze. Naye nange neegomba okukwatako omukulembeze mu ngalo. Ate singa oneekwatako nnyo. Aa, gwe tojja kimala. Nze siba kwenaale, siriiyo. Tojja kimala. Ani ayinza okunnyambako? Nze. Tojja kusobola. Siraba kusindika mu basajja bakulu b'enaalemu, abo sigala ku nze. Funayo awo gwe tuyinza okwerippako, jamusisinkana. Ate ososanga Ate nze sirina byamaanyi nno ososanga byenjagala. gw'oyagala Just osanga kumubuuzaako. weripako nga naye yeerippa bwerippi ku Museveni, abuzaabuza amutuukako omutuufu tosobola mumanyi. Wabeera eno ng'oli abakakasanga muzeeyi wemutuukako. Kati ako kaki ke bamuwadde kebasoose omuwa wano, tomutuukirira nga tolina masiki. Mutuufu, mutuufu. Kuba batugamba kuba ye jjajja kati. Okwerinda si buti. President jjajja. Okwerinda si buti, kituufu. Naye ate era tojjukira lulinga ebya COVID bakyalo nga bakyatusensitize, abatugamba abaana abato n'abakuze. Kati nze era nga maama wange nze teri yasala mu kyalo mu biseera bya COVID. Maama wange mutiisa. Ndowooza engeri gy'okirabye nti nno kirimu eggumba tukitwala. Nze maama wange mu kyalo baali tebasala. So kitegeeza president mukulu nti asobola omuziiga COVID. Ate president mwana muto akuze. Mukadde. Jjajja. Kale. Era naye atugamba tumuyita jjajja. Batuli bazzukulu be. Tuli bazzukulu. Naye nze njamubuuzaako. Omugamba oyagala mukuba kaama ki? Just kumubuuzaako ng'omukulembeze w'eggwanga nange nfune ku mukisa ogwo. Njagala maaso ku maaso. Naawe oyagala no bbaasa. Bbaasa. Era naye bw'eba si kibi, naye nga ekigendererwa ekikulu kumubuuzaako. Florence, naawe oyagala kuba Museveni. Bayinza ogikuwa n'ogigaana. Nze? Nga sente nze twala. Sayimo. Nze. Ndi mu nsi yange nzire ku sente z'enguudo. Nze. Era bwe nzikwata ne nzitwala ne nziwa bayinginiya bali ku lwebusa ne bagamba mumalirize ekkubo. Tuwe emboozi. Chigwa chigwanga muzeyi tusiima lwaki temusiima? Bino byabanene, bino byabanene. Wano tovimbanga toli munene, bajja kukwata okubira banene. Big house President wange aliwa? President wange, President Yoweri Museveni yuko wapi? President wange bannange baliwa? Bweba Mr. Yoweri Museveni, nze nga Joseph Kamine mu observation, weebale kuuma ggwanga, weebale kuuma ggwanga. Buli akkiriziganya wanika omukono gwange bambi, please. Eggwanga erikuuma abalina n'abatakola ki n'abatalina. Abantu abatutiisatiisa nga batugamba mu bisoboka wano e Uganda waliwo ebitasoboka, wano waliwo ebitakola ki. Ŋŋenda e Sudan ne bammanyira ne bagamba I am Uganda ne babawinga down. Hey! Muzeeyi nalina sheggoma mu lockdown nempita ebunagana ne nga ŋŋenda Goma roadblock ne zikwa ne bagamba I am Ugandan ne bavaayo. Muzeeyi wale kuma ggwanga. Naye abantu boolaba olunaku lwaleero nga tugyeko ba mobilizer bano be bantu abakwagala ku mutima naki. Mulimu ba ghetto youth ababeeripanda, abeeripanda muliwo abakkiriza kitwogerayo. Mulimu abalala b'e Gaza, Gaza twende. Bani abasiima muzeeyi wanika omukono mu bbanga bw'oti. Bw'oba tosiima so omukono gwo wansi. Abasiima teekayo ebiri. Ebirungi tukola amakula geeyoleka muzeeyi. Basima ogenze. Naye muzeeyi mumuŋŋambire, mumuŋŋambire muzeeyi omuzuku nange nja kulitayalinga, njagala ku inspiringa ba ghetto youth. Nja kukola studio enene. Yes sir. Mwena mufuuke nga betuleeta abalala ba Gaza n'abalala. Ebirungi tukola amakula geeyoleka gonna. Basima ogenze. Tuyimbe nga tuwanise omukono oba oyagala Uganda. Kuba kulabe banage bwabaawo omuze gw'obutasiima mulamu. Oh, kyekimalamu mulalo. Ebubyekola byokka. Mwanadamu, mwanadamu. Papara papa papa para papa. Sho, muliwa mugoye. Wanika omukono gw'eggwanga. Saule. Okirako malayika. Madani Gates. Abasiima nga tebasangika. Oli musonda n'ebirungi babyoleka. Nawe bwetyo, nange bwetyo, n'oli bwatyo. Embeera ya duniya. Abantu besibe batyo, nawe bwetyo, nange bwetyo, n'oli bwatyo. Basiima ogenze naki. Ebirungi n'okola mafuula geeyo. Gonna. Basimba ogenze nebwolikolera eggwanga. Eribyo sibisa byokka, basiima ogenze. Nange bwaba okolera eggwanga. Eribyo sibisa byokka. Basimba ogenze. Basiima okola ki? Tasiima mulamu. Basiima, basiima. Olutayo lwamuzayo kombe. Ebitiibwa ne tumuyiira. Basimba ogenze. Baba, bye, bye. Ebbali ne weyiba. Nawe bwotyo. Aha. Mwanadamu, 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 mwanadamu. Songa.